abamujya biwakanira mu mugane bikinayo umuntu bakorenso yabagikoze Bobi Wine ekyaganye okuwandika ku Rebecca Agaba n'ogamba bane Rebecca Agaba webale nyo mudde no munkuku tumu kubira amasimu munayi webale nyo bakoze wachi twamuwandiseko enamba emujina masodo mukubira simu ne lwachi masodo kumwaya kumukuwa kumuwandika ko n'ogamba waye munayi Rebecca Agaba webale temwacho match machine inze lwachi yafuka business ostegera nti abantu mbaina okuberanga babalabira no munzikiza abalabo baina kubanga mutala babawanika yo really ataka tinubiani ndi ataina chali ensigweta manyi aliye yatana mu politics atamanyikidwa ate yageza namuwanika ko obo bubadde bali omuzanyiza nyo obwagwao ostegera akisaja katukubide banga tovanga yoko nogamba ne ajibu mwesonywe ebyebintu se musubira na hizo bikola se munya bitali yangako okitege kwango kitufu okimanyi tobanga yino okyogera ne all the sudden akisaja kagana maso no tuvuma kati yao no sirika mukyala onajja e London ndika nsina genda lana kwa mukyala oja ali kyatu asengana ku airport ate kitebe mukubye simo ku kitebe nti anda matenda kusembera mchala wa kana mchala ni njala musembera wa kize bien kwata ko eh mweka nyinyi ni kuchitebe mwako be simu ni mugamba Rebecca Agaba taina kusembera mukazi wa Bobi Kyagulanyi ne IGP ochitegera babi nti munyampi era agenda mu obutwa alesa wazina mazokole kya kabi alesa abana abajeyo okubajeri olamba mazo balabisamu ale kati abana bimule balese mubasembeze uwe ne muganyi mula muri kokonizinga otegeje njogera ko babi yagano okujja ko bali bamutegede okujja ko ka conference kale kata kabaliwo bamutegeke do kujja kusinsika no mchara nisugena mu obutwa ato de sare nkana so kola tebi ebis ebyasukulumieko kubanga yavude na ateka mwezi ze okuyamba abana okuvaya ateka abana byo mutwa abala mbatutte mbala ganti NUP simanya ate ye chikoze kuchi mu mparedinga abamu bemulese mugambe banaye NUP yaladyo bakade wa 10 oba 2 bobo no abana baba no bagenda tugamenti yes mu batwale ku kitebe mu bakola ochitegera neka mushite ya abana abana abaze mugera bagena kuva batangano bakubye migo baba buze akana na akatano ngati babitegera kino kibade political mu kitufu de political kana bana genda funo bizibara bali abwala basatu bebusiza ne bagamba a tubichangide wano eje tulaga sokati bebi ebintu abamu kijja baluma abamu kijja kuyomba neze kijja babulira amazima kubanga nzo kasi bulo kwa gira amazima nimesanga bugwa ni mu face sigenda mu face yangera mugamba bintu bya bimu kubanga nze bingi no mugamba se mugamba nga nga mukulembeze okitegera no mugamba nga chali wange na mugamba byo kula tibili iyo you understand tibili iyo sometimes abantu abula kaje chitona nyonyonyo kubanyo kubabulira no kubabusa no magambo why aha kitikiri ekitina kuba bwe kitina kuba bwe kinebwe kiti kyekyokka so abana Uganda mulekerawo okuddawo ato okutisa tisa abantu amaaso n'okugana babulira ekitufu kigenda mu maaso.